Parliament. Parliament bonna babbi. Bonna kubanga bali mu nkola ya kibbi. Parliament bonna babbi. Babbi. Nkugambye nti okusooka buli ayingira asaasaanya sente. Natandika okukunganya zanazaayo kusaasaanya zimukomyewo. So bonna balina okuba babbi. Naye sibe tuina kutunuulira ne tubeera mu simanyi bakutte n'amazzi simanyi n'amazzi simanyi ani simanyi anita tute zino simanyi bonna bajja kutwala ng'abalamuzi eno bwe batwala ng'abali bonna gavumenti yonna ya kibbi. Tolina ssuubi nti enguzi esobola okuggwaawo. Njiina naye ekinaagimalawo kwe kusitula gasi ono yenna. Fe be babba. Yensonga lwaki ngamba nti tuyina okusalawo musitale wakati w'ababbi bano ne baba babba era twegatte be babba mu katiba z'abali ze batuteekamu semanyi nze ndi wa red nze ndi wa blue nze ndi wa green fena batubbiwamu tusooke tuve mu kwegabanyamu simanyi ndi nupu simanyi ndi ki fena tukwatire wamu tugobe gasi eno yonna Good morning, Mr. Poland. Thanks for